Anti Dr. Joseph Kamiru mba mu miekadi. Chituita people power age manyi ga bantu. Singa bantu babadde nga babadde bali ba nupu yakoze decision nnungi abantu tebandi kayanye. Ne abantu bakayanye kubanga balaba nupu yakoze decision embi. This is a deliberate plan okulemesa abayimbi abalala okufuuka nga Bobi Wine. Abantu abali eri wa mu people power fwe twagenda yo batutya nnyo. Kubanga olwedde tulina obwagazi, tulina n'okumanyikibwa, ate bo kwe banoonya kubateeka mu ssente. So kati kiri nga onaabeera nti nga onagenda n'ogamba omuntu onagamba kalifa nze nasoma naye, nasoma naye, naabeera nga kubira entuli, nze nasoma naye, nasoma naye, era bagenda kujja ku show, n'ojja ku show, oyo kyali abadde nga agamba abantu nti bannange oyo kalifa wange muyimbi wange naye wana n'ennyimba nga ziyimba, n'ogaana omubuuzaako, n'omulaga ki? Omuntu oyo akukyawa bubi nnyo nnyo kubanga w'otabadde abadde akulwanira entalo z'otakola ki? Z'otamanyi. N'ekirala, ku international scene tukoze amawulire nti abayimbi mu Uganda batadde bbugumu mu bululu. Era mu Uganda mwisitu tewaliwo kalulu kaali kabaddenga kano. Kati ate abayimbi bw'otandika obbalemesa okufuna ebifo oba olimba. Omuyimbi wabazze mu kibiina abatazze nga muyimbi oredi aba alina amaanyi ge gwolina okurespectinga nti oredi alina namba azina abantu abali converted. So yeetagamu ka special obangambe special care bwabazze n'omanya nti ono omuntu andeetedde ki oba minisita azze munaye ku mukolo gwaffe. Si kyekimu ne Kabanda Just kyaliiwo ekibiina kibadde kikyali kito kya nnaku ssatu mwezi gumu kibadde tekirina busobozi busobola kutegeka bintu ebyo na kuvetinga. Singa kyali nga mbutuufu omulamo gwakyo gwali gwa kwesimba oba kuleeta candidate ekibiina ekyo kyali kirina kujja 3 years back. Ekibiina bwe kijja just emyezi mukaaga ku kalulu kibanga ekizo okudisorganizing ebintu byonna. Kati ngazi omusajja eyasoma manda bira ddala nga sigenda kubeera mu kiswero fenna tufiira omwo.